kulwange sina kubuusabuusa tisente zaafulumiziddwa Parliament evo negamba tubawadde abamu bagamba tufunye tetufunye It is true nti sente bazi gabanye era gye tulimu sinnungi naye nakulujja ku kyalumu bananyini sente bamanyi omugaso gwazo era balisaba accountability. Yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja kola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo kola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga kola ku mikisa egy'emirimu kola kwabo abaagala okugenda ebweru muntu ng'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba bingi bibaddewo wiiki yaffe ekoma lwakuna ez'abalala ziba zikyeyongerayo ziba ziggulawo enjagala okulisaayo bonna abaali mu Kabaka birthday run yonna gye mwaddukira Mukama Katonda akibabalire mwebale kujja mu bungi naffe abaddukira ebukoto namwe mbakulisaayo mwenna abaddukira ebukoto ffe eyali Katikkiro eyawummula Dani Mulika yatusimbula abalala bonna Kansala Mpiima mukulembeze w'abavubuka ba Buganda wa Omuluka Omwami Kisuule naye yali awo bonna abaaliwo tubeebaza mwebale kubeeramu njagala okusaasira abantu baffe ab'ekyambogo abalina obuzibu ne university tugezaako kukola ku nsonga zammwe okufuba okulaba nti bakusirikale ba university bazze ne basaawa emmere yaabwe tugezaako okulaba nga okusika omuguwa wakati waabwe ku ttaka eryo kuvaawo tetutudde tukola ekisoboka kyonna nsaasira n'abantu abaafuna amataba abantu abakosebwa amataba ku mulundi guli mwafiira abaana mwafiira abantu namwe tubasaasira ebintu byabwe byafa naye mu mbeera gye balimu statement gye mbadde ngenda okukola ya byabufuzi ate muganda wange Musisi ayinza okunkuba ekikonde naye olina munnamateeka bayinza okwerabira amateeka nakusaamu awo naye statement gye mbadde ngenda okukola ya byabufuzi ate ya byabukulembeze naye kanjirangireka ogyesigaliza bwesigaliza ogirizavinze kanjirizavinge okay kubanga abantu bagenda tandika okugamba obalaba kakati biki nze nkola yange eri kumwe nkano tutambulire ku minzaani yemu okay atuliza tukubira bingi bigenda maaso mu ggwanga naye muzinde dakika 10 sigadde tugendeko mubaka buli omu ngina mu dakika 5 waliwo obutambi obutambula ku mitimbagano KCC mu kutereeza ekibuga Kampala n'obuyonjo bwakyo ndoza mubulabyeko samwe ya waliwo ababoda n'abavuka bamwe basangiddwa nga bayimiridde mu busubi bwa KCC ne bakwatibwa bantu baga nti oboli awo kirungi kubandi ekibuga kirina okumwanga kiyonjo mitite gyonooneka n'obutonde bw'ensi sente zitekebwamu nnyingi naye abanga nti lwaki abantu basooka kuba sensitizinga ne basooka bamanya kuba tewalina wosanga kapande ti wano toyina kulinya toyina kukola ki songa atabala bagamba nti amateeka gabeere mateeka mwenna muliba mugenda kuba bakulembezera muli bakulembeze mu kibuga Kampala kino mukiwagira oba mwandi kiwagidde nkayisizaawo lwa nsonga mbirabyeko mu butimbagano naye nga bamu babiwakanya bala ne babeera nga bakkiza njala kuya kundowooza yokwikire mbuno obudakika obusooka ali tugende mu nsonga enene kansooke ne kanso nze sirowooza nti eri atayagala kibuga kiyonjo era nze omu kwabo abaagala ekibuga ekiyonjo era nze omu kwabo abalowooza nti ebifo ebiri green byandibadde bikuumibwa ekizibu kye tulina kyokka nti amateeka oluusi gakwasibwa mu ngeri bw'okwata amateeka ng'ososola
ate nakyo kinafuye enkola etambula ku mateeka kubanga abantu abasinga balowooza nti oba oliawo bankutte lwa nsonga bweti ekintu kikyaliwoko mu myaka ndoza 2012 mu mirembe gwa mukyala Jennifer Musisi twalinawo ko nga abantu bakwatibwa abasala mu busubi era obusubi ne buddamu ne bubeerako green omuntu obwo abasinga bannayuganda bagenda ekigali ekimu kye beegombako kya buyonjo n'ekibuga okubeera nga kiri mu mbeera etali ng'eyaffe n'olwekyo kye ndowooza nti bwaba waliwo etteeka eryo etteeka liteekebwe mu nkola abantu ate era etteeka ligenda ne sensitization kuba kesi erina obuvunaanyizibwa wadde nga mu mateeka obutamanya tekikugisaako musango bwebakukwata ng'olina ekintu kyokozesa gamba nti ambadde simanyi kimenya amateeka naye nga kyabwenkanya era kirungi abantu baffe babangulibwe babagambye nti bannange okuva olwaliro n'obulango bujje ku radio 4 bugende ku mikutu emirala emitimbagano nti ogenda kukwatibwa n'ekyokubiri sikkiriziganya n'abantu abo okukwatibwa kutwalibwa mu kkomera nze ndowooza nti abantu abo bandibadde etteeka likyusibwa nga tebalina kufuna kituyita custodial sentences bebonerezo nti genda webakeyo wiiki 2 abantu abo babeere nga bwe guba gumusinze oba nga agukkiriza akole community service ekibonerezo ekyolukale ebibonerezo mulina okuba mu kyebayita deterrence nti bwendaba nga bulola akoze kino bamuboneza bwe bati nze nkitye ngambe nti owaye sijja kukikola lwa nsonga eno era nali nteeseza nti babafunire oba eryawo ebikooti ebya kala ya bulola neya yero gye basinga abasajja basinga okwambala singa ne bagamba nti bakusanga osaze n'ogenda n'ogukkiriza yero oluguudo olwo okumala essaawa 2 abantu bwe banaakuyitako Arafat abakumanyi ng'oyira oluguudo teri agenda kiddamu kwegambe kijja kukola nnyo singa kubanga mu kkomera tubasasinza ku ssente z'omuwa gavumenti so nga ate busanga obutono amakomero edde gajjudde so sikkiriziganyira abantu abo basindika mu kkomera n'olwekyo nze ndowooza n'ekyokusatu ekiri mu ekyo n'abalala abanene abamenya amateeka bakwatibwe nagamba ko wano Arafat nti senga okugeza nawe ekyokulabako ekyabana ab'entobazi senga nema emenya petrol station y'omuntu azimbyewo akasiisira ajja kusenguka yekka kuba ajja kugamba olaba bamenya oli ate nze naye kaakati ekireeta abantu bano okugamba nti n'olaba nga bamenya owakasiisira naye ate nga neibawe ataddewo ekintu oba oliawo ekirimu n'enkokoto ekyo n'obutondo singa ono yalekeddwawo no kyebaleetera ogamba nti ndowooza ze bamenyerwa kuba ndi mwavu n'ekyo ebintu ebyo ebisatu amateeka gateekebwa mu nkola naye nga babangula abantu obulungi obukirimu naye ate nga tebatwalibwa mu makomera gano gakusibwa kugenda kubateeka luzira bavuibwe babonereze ebyamba community yonna oba kuyoola bisasiro ati kubanga ekyo kikyusa nnyo embeera y'abana abalaba okusinga nekino ekyogenda luzira Honorable Pat Anderson gwendabayo waliko mu kibuga omwo enzirukanya yakyo ginako kulu gwe kino kiraba otya ekyo kituufu naye nze okwekkiriranya kwennina kuli nti ekyo kiyinza okubaawo akaseera obuseera ekyokubiri kiyinza obutateekebwa ku ddaala lyakuvunaana nekikozesebwa nga extortion nga lwa bakifunamu waliwo abagenda okifunamu ekyokubiri buli woogamba nti omuddo togulinnyamu wateekwa okubaawo akapande awatali kapande sisuubira nti noyinza okukwata omuntu olw'okulinnya mu muddo so kitegeeza wateekwa okubaawo ebisenge si kulowooza nti nno buli omu amanyi kubanga waliwo Kampala kyekibuga kya Uganda ye senta ya Uganda mubaamu avudde ebundi bujjo mubaamu avudde ekisoro ng'ebyo by'omugamba nti tukikola tabikola ki tabimanyi yesu obutamanya tebukugisaako musango naye wante tunoonya bazzi ba misango tugezaako okuziyiza so muli ndowooza nti nga tukola enforcement kyenzikiriziganya nakyo 100 ku 100 kubanga osanga omuntu mu kibuga Kampala wakati wansi awo olabanga kuleerwe musajja ali ku muti afuka sanatuku ngolabya ddala si yeyekeera oyitawo bangi bazze bakikola osanga omuntu ng'ali asasula ntero yomba n'abantu b'entero twalako mu mmotoka
nga bw'amala okulya kyalidde era nkola disclaimer buli lwe ntwala abantu ne tuyimirira obanga ku dduuka ne babaako bye bagula ntera okukola disclaimer tosuula kintu bweru kireke mu mmotoka kuba tekikuzitoowerera tekiri mu nsabo yo nti nno ejjudde kireke mu mmotoka naye oli amala okulya n'ayisa ebintu mu gundi mudirisa nali mabegakaawo nali ku bitaala by'Ewandege yange ova e Makerere omusajja n'agula ebikajjo wano mu jjaamu twajja ffenna tuva mu kibuga bwe yatuuka awo nga ku Bible House n'agula ebikajjo bano abaana abatambuza mu jjaamu n'agenda ng'ali ebikajjo bye bwe yamala n'abiza mu kaveera mwe yabigulidde tuba tutuuka ku bitaala n'akasuka ebweru nga baba batadde twali kirungi mukama yannyamba twali mu kajjaamu ne ngamba omwana mugamba genda ondeetera akaveera ako ngamba driver dduka omusajja oyo mugobe mpaka lwe tunaamuyisa tumublokinge tumuyimirize ne tuyamba era ebitaala ebyaddako e Makerere twajja ffe twegoba ne bitukwata ne ngenda muyimirira mu maaso ne nkwata akaveera kaak'ebisaaniiko ne ngenda ne mbiyiwa mu mmotoka ye well kyali kisobola okuleeta n'atandika mugamba nedda oyo kasasiro wo gwamulidde waliwo omusudde nabwatu bafaanana bola bakulabikira muki mu motoka yo mugamba toddanga mu kusuula akaveera bweru bw'oba otuuse ku sserigula emmotoka otuuse ku sserifuna driving permit otuuse ku ssa eritambulira mu private car tukusuubira okubanga oli exposed at least okumanya nti kino kituufu kino si kituufu so ekyo nzikiriziganya 10 ekya enforcement naye ne KCC eteekewo ko ku mbeera eraga ebintu ebyo okitegeera ekirala kasasiro waliwo ne kati n'okukwata abayiwa kasasiro mu myala wakyalakinga KCC tesomba kasasiro tesomba kasasiro abantu nabo batuuka ne bagamba tumuteekewa tusanga streets ezimu nga abamusomba tukimanyi bulungi nti abasomba kasasiro basomba almost 40% not even 50% abaweebwa tenda ez'okusomba kasasiro kati gye mutamukimye naddala eno mu bateesobola ate gye basinga bebeeyiza gye bamuteeka bo bakole ki so kiteekebwa nti nga tuteeka amateeka mu nkola tuteekwa okubanga n'ebyo ebireetera abantu okumenya amateeka nabyo tubikoze eki tubikozeeko bwe tutaateekewo bigundi bimubayiwa kasasiro bwe mutaateekewo motoka zimala kujja kukima kasasiro mu mwala ekyo tikiina bwe mugenda kumumalawo kubanga mukima 40% 40 oba 65 oba 45% gye mutakima 55% gye mutakima mulowooza yeegendagendawa waliwo gwe bakwata wano ekiwaatuli mbwayo kya kasasiro ekintu ekikyamu naye ne mubuuza mu ab'enforcement kale mutambula nnyo mwasembadde okusanga emmotoka ya kasasiro efubutuka mu kiwaatuli kati ojja kwekanga abantu bagunjawo remedies ze tutawagira naye ate basindiikirizibwa okubanga bakola ebyo bye bakola so it's a two-way traffic si kyono azza omusango naye naawe gwe bazzaako omusango oyinza okuba osikiriza nga bano abeekwasa nti ono omuwala twamukutte kubanga yabadde ayambadde mini twamusiiyiza kubanga yatusikiriza oyinza okuba eyambadde mini nesirikiriza abantu okugisiiya oba okugityobola mu ngeri emu betalinda kati tujje obubaka buno wampuliza tugenda kukomawo tukomawo tugenda butereevu mu parliament y'eggwanga erya Uganda ebyowulirwa ababaka 529 ensimbi okujjako abamu nga banaagaana ŋŋaane ebiwulirwa zirabikanga zowe zirirede bukadde 10 wakati nga twakasa supplementaries tunoonye ssente zikyaliwo simanyi 10 tonyezawo mu Sam Radio 7 era akarabye kubukama bwa Kabarega ne 12 tonyezawo mu Sam Radio 8 Radio Woma Rafat Musokege manya mu studios ndi ne council okuva ko mu kimera kya National Unity Platform George Musisi tutemate mansonga era nga ndi ne Honorable Herbert Anderson Broda ngagamba nti machi no nakawa
wandirabanga amasuuti ago yagamba de come 2026 mpulize tugendeko mu bulango mbadde maze okukutegeeza konti wetwogerera essaawa zino ku bye mwawulidde era bye mutegeddeko ebisinganye mawulire nti waliwo omusimbi ogutokomoka mu parliament ng'abaka bavako mu kibiina kya NRM mbu n'ababaka abali ku ticket ya independent sako n'abamu be bayise friendly MPs okuvako ku ludda opposition bali mu keja gabata nafuna bagenda funa oba weriyo abafunyidda obukadde 10 akati wakati mu kukubagana empower eri ababaka bana bamu okubyegaana ne parliament jo deputy speaker yabyeganye munange akolanga essaawa zino leader opposition Muhammad Honorable Mwanga Kivumbi okuve Butambala batudde obatuzizza olukiiko tegeza kuba namawulire sako n'abamu kwa bali kuddo oluvuganya bajje atakwate ku sente zino ng'obaako woosayininga agenza okumaliriza bino ng'abantu 31 bo bataddeko omukono era ndaba wana ebifo bibiri byote bititegereddwako ndowooza kekuli nekya lopu kuba tali mu ggwanga ku Lusennyonyi naye okutandikira ku okusatu kamba kwitemu Honorable Mwanga Kivumbi Butambala Nup ataddeko omukono tajja zikwatako Zake Francis Mitiana agamba tajja zikwatako Nup Nkonyingi Muwada Nup Chaddondo East tajja zikwatako Lukyamuzi Kalwanga Gomba Nup tajja zikwatako ndabako wano Kayemba Solo Bukoma Nsimbi South Kanyike Evans Bukoto wa Nup Yusufu Nsibambi Mawokota South FDC tajja zikwatako Dr. ni Batua naye agamba tajja zikwatako FDC ndabyeko Sekabira wakatika mu North Nup naye tajja zikwatako ndabyeko wano mubaka Serubulwa Serubiri linya libituka Serubula okay Serubula manyi munange handwriting eyo nyine yaffe naye owekatikamu tajja kuzikwatako no Werugazi yes Werugazi Saz Godfrey Gomba Nup tajja zikwatako Mukasa Lozius Nup tajja zikwatako bali mwezo Nup tajja zikwatako Onroji sese mukulu wa Kaima Musokene tajja zikwatako Nup Odul Jonathan Erut South UPC agaye tajja zikwatako Liyimbazo Mugole Nalukola Nup Kawempe North tajja zikwatako Mayanja Alan na Kaseke Central Nup tajja zikwatako Nachimuli Helen Kalangala wa Nup tajja zikwatako Nabukera Mukono District Nup tajja zikwatako onachikiri abakyala Mugabi Susan Bovuma tajja zikwatako Semju Ibrahim Kira sebu kano kakuwereza ona lebo msi kakuwerezako akati Bethel Betty Ethel Naluyima Wakiso District Human MP tajja zikwatako Sewanyana Alan Machi ndiye tajja zikwatako Chiwanuka Abdallah Mukono North tajja zikwatako Karim Masaba Industrial Division Independent tajja zikwatako ndabako wano Lumu Richard Mitiana sewo onatudde no lukiko oluvuganya twakoma mujjukira nga agenze kola bago kanso George Musi yakijjamu omuliro ebintu mwabitereza sponsor yakijjamu omuliro kale president we bwa mwabya banange ladies and gentlemen Joyce bagala ntwatwa Mitiana no tagenda zikwatako Brenda Nabukenya Luwero tagenda zikwataka taddeko mukono Nantongo Fortunate Chotera Dipi tagenda zikwatako Namutawe Joan Masaka Independent tagenda zikwatako Namboze Teddy onuwe wa FMPG tajja zikwatako Sechitole ko Robert Nup tagenda kwatako ku sentezo then ni awo mulala Sechitole ko Karim aliwo ogumbadde ndabi wano ndabyeko Patrick Nsamba ne Kiyaga Hilale bebo abaliwo sofa tutandikirawo Honorable Kanso George Musisi eggwanga kubwetaavu obulimu bwe kibanga kituufu ddala sente zino gye ziri
nga twakaisa supplementary olw'obwetaavu ampuliza inyongosereze oba inyongezereze isiddwa ensimbi ezo nga tezateekebwa mu budget naye nga aliwo obwetaavu sente zino oba ozigasigase ziyinza okukola ebintu bingi tulagawa ekisooka nze ku lwange sirina kubuusabuusa ti sente zaafulumiziddwa nkijja ku byenfunye ku byempulidde ne ku byendabye palamenti bwetetambula seeno yokka sente ez'amankyolo eziweebwa palamenti lwaki nziyita z'amankyolo nti teziyita mu mitendera mituufu oba nabo bennyini abazifuna tebazifuna nga bamanyi nti tuteekeddwa zifuna tezitandise na palamenti eno zatandika mu palamenti ekisanja 2.5 okwolwo zalinga $5,000 era zabanga ku Mosa Courts awewa era kwolwo yali whistleblower yali mwami Kido Sekikubo era naye bamala zimu manalyo kayogera yagendayo ne bazimumma nemonga negwe okuba ekisanja gwe soko ogenda okole press conference ugambe nti yagala ekisanja kwe tuzikuwe ndo mukyala nifa kawoyo we mukubali bagaba nizimu zitowerera kujja nayogera ati bannange bafuna tujjukira sente za ne tujja mu 2017 togikwatako olwo nzaali $229 era ababaka naye nga ku zonna ekiriwo palamenti evanga tezi owninga evayo negamba kati no ziri zali wabulwa palamenti zensoose ne 2017 zayita mu palamenti tuzitansoyita mu palamenti palamenti evayo negamba tubawadde abamu bagamba tufunye tetufunye era kyamala ezo zaali zikyayita muki ku akawunti ababaka abamu ne boogera nti sente zazze era waliwo omubaka omu eyagamba nti yali yeeganye nti nzizizaayo kwa opposition basalawo bazizzeeyo naye ate kooti neesanga nga teyazizaayo ate nga opposition nga bagambye atuzizzeeyo kooti neesanga nga akoze eki yasayininga cheeke era kooti nemugamba kooti y'omusango etaputasemateeka yatuula mbala olamuziga ku namugamba naye okuwandiika cheeke n'oleeta kopi ya cheeke tekiraga nti sente zakola ki zagenda cheeke si sente wanodde ekyo kubanga nange nsobola okuwandiikira cheeke Arafat nti pe Arafat kali kapapula nenkaleeta wano nti olaba namusasudde nina kuleeta nti zigenze ku akawunti ya Arafat bwetuva 2017 jukira tuyingidde 2 ojukiriza covid parliament bakutamu igenda era basonga bazigana ndo zaali 2 abamane ne bamane bazikiriza era nzijukira speaker ebiseera omukyala Kadaga yanyigira nnyo honorable Karuhanga yagenda mu court era be bamukuba kubazisaamu oluvannyuma Mwami Museveni n'agamba amuzize wadde na mebana n'abongera baali beyisirizaamu nabo nti ezokulwanyisa covid nga bayisaamu Arafat gwe twakulira mu kyalo ababazi balina ke bayita kabuyi sebo mumanyi nganyama esigala ku ddiba kati neefuuka enkola nti wemba muyisaawo ekinene naffe mweyisirizaamu akammwe akababazi yes era ne service award bwetyo bwe yajja bwe yayita kaakati mu parliament ye 11 yali ndoza akakola mwaka gumu tugenze mu babaayo kwanana mu njogera ya bulijjo abantu bakwita kukocha babocha ezakagabo ananago bonnera parliament yazeegaana omwogezi we Mwami Obole n'agamba nti babadde gratuity ate nga ali alimba kubanga gratuity jezu nsaka ezimanyikiddwa era tewali nsonga lwaki gratuity mba mumwegaana tekozinga alam era kati awo nga bayiza amagezi nti bwoyisa ku account zireka trace era ananaago abe-NRM babasavingira wala n'aba independent opposition ne basavingira nabo walala babawa cash kuno kakati abamu ne bageegaana abo opposition abamu ne bagamba nti bannaffe bafunye ffe twafunye naye nga parliament yogeza eddoboozi limu Mwami Kagabo n'agakwata n'agazaayo ekisawo yajja nakyo ne kimwokya ne bamwegaana kubanga obanga azzeeyo omunyago kati mwabbye ekiro Arafat kakati obbye ne pasta
kati enkero omusaze katuuti omugamba sebo watutemu byange bino bibabe byo anagamba nti sebo kakati ne bamwegaana nga pastor omubbi alabisa gwe balabisa mu church ate nga biri byadde byakiro naye nga kituufu zaali zifulumye era nze nina omubaka omu ate nga si omu ku bapya nga opposition debate yatugulumbyako mu kibiina nga abantu nga bwolaba kakati nga bagamba baka abamu bafunye nga abamu bagamba ye bannaffe bafunye abafunye basirise bekangabiriza kakati omu yansanga ku mukolo nanziza wabbali nangambye ekyamazima zafunyise era nangamba ono ye yafunye bweziti naye ekyamazima ababaka bazeetaaga bwe tuva ku ekyo waliwo awo debate 223 nti bafunye 10 tebafunye abamu baga twazaze tezizze era debate 10 baweeri nensanga omubaka omulala era naye si mubaka mupya omukwaba abawangaliddeyo nangamba ne mubuuza mu ngeri y'okusaagasaaga nti sebo mpa ku ssente nangamba nti sente banze saafunye naye nawuliddeko nange kakati olwaliro bwowulira mpulidde abaka bagambe nti bafunye mpulidde abaka official position nga bwe kyali kwana parliament yeegaana tebanafuna of course nze ku lwange nomirirwa ababaka ba opposition kubanga NRM byo twagimanyira naye ekisooka kinafuya parliament nkimanyi nti waliwo obwetaavu bwa ssente era nkimanyi nti ababaka abo abazikwata bonna bali mu campaign bali mu kalulu banoonya kasente kakola ki n'olwekyo nze ne ku luno olupapula lwa leader of opposition ku leader of opposition ye kyakoze kyekituufu kubanga akoze waliwo n'akatambi akafulumya ekiro kikumande numuza nga spirit gye bayingiramu ekizibe kya parliament ogamba waliwo olutuula olw'amangu sebo nze kyendowooza nga nkomekkereza nti eyo yafuuka nkola yafuuse enkola ababaka nabo benyini bakimanyi nti mwami Musindu bwabanga alina kyayagala bamusindikamuko kati bwe bayisa ka supplementary ne bayisizaamu kakaabuuyi kaabwe era ekyomukisa omubi ekyaffe nti n'abaffe abamu aba opposition kwebali manyi nti eriyo n'abeekangabiriza ne bagenda ne bateekako emikono kuba bakimanyi nti no tuli mu kalulu kaakati bakimanyi nti owaayi bwe sirabika kuba manyi abeekangabiriza ne bateekako naye nga bataddeko kya kamera nga bataddeko kya kamera nga bwe nkugambye oli yakomyawo mu lwatu n'akomyawo cheeke n'aleka cheeke mu kooti ate ng'akoze eki ng'akimanyi nti sente zava ku akawunti ye so abo nabo gye bali naye nga abantu kyetuyinza obbagamba nti ebbanga eteriyewala abasinga bagenda kulabika era akasente bwe bakaleeta mukali abasinga bagenda kulabika eyo era n'olukalala manyi lugenda kufuluma olutuufu mujja balaba yesewo katuweko nokusate Herbert Anderson Brora former RDC honorable to be singa gobadde mu parliament kikubi ekyo wadde okiwona oba okireetera abantu bone bakira manya mulimu abaka abaleetamu obwo obugambo abantu bange balina ze beetaaga naye n'abantu ne batazirabako sajja kubaganya birowoozo ku kintu kino ngenda kuwa just summary yakyo and the summary is si kirungi si kituufu tekyetaagisa it's totally wrong if it is true anyway kubanga saagala kwaleejinga olwaleero waliwo TVM kwe babadde bampise okudiscussinga amendments za bill ya UPDF nembabuuza waliwo draft no we are speculating agamba nedda sigenda kujja kudiscussinga speculation so basically if it is true nti sente bazigabanye era gye tulimu si nnungi naye nakulujja ku kyalumu bananyini sente bamanyi omugaso gwazo era balisaba accountability kinyinza okwogera okikomeza awo oge nti ekiseera kijja kutuuka bananyini sente abawa omusolo abakola batya
bana baziwadde se bananyinizo enkomyao tugende ku obulamu bwange bwotasikulabaga koga ensonga gikoya gikoze otyo naye tugende ku nsonga endala kale nga tugenda ku nsonga endala akadde kano nga bwe kabadde nti kakyalikako katandikire wano omukyala Chekirya district ey'Etororo mu parliament Sarah Opendi lunaku olweggulo yalese okwemulugunya nti bwe yali adde waka mu constituency ye abasirikale abawerako ddala bamusanga mu kkubo abeereko waaboogererako nti bamaze emyezi 6 tebafuna misaala abandi myezi 3 abali ku ddaala lya constable emisaala ministry ya finance egita egigenda mu basirikale bwe gituukayo wandibanga wali waawo amakubo mwe giwugukira omukulu wamuyita Wuyi era naye yali mu poliisi mu kitongole ekivunanyizibwa ku nsonga ng'ezo mawulire n'okugafulumya n'okuyambako ku musirikale agamba nti mulimu ensonga kirabika ez'okuba nti abamu empisa zisiiwuuka bamu tebalina national ID onagera atya ku payroll nga talina bintu nga bino so naye nga naye atebeeza biteebereze biri awo kuba nti abasirikale b'eggwanga tekintu omuntu abeera n'emmundu ssaawa 24 okuba nti tasasuddwa myezi 6 tekiba kyabulabe eri eggwanga kyabulabe nnyo era muli ebintu bye tutalina kukola if gondi kwota ya pasisuubira nti no gavumenti eyina we yali etuusize emyezi 6 nga tenasasula bakozi sikirabangako sikiwulirangako ebbanga ly'emyaka kumpi 6 gye nakola ne gavumenti siwulirangako ujasusse emyezi 2 of course mu MDs ezimu giyinza ogendamu omwezi gumu 2 oba 3 naddala MDs zitalina vote ezitapinga ku mother ministries oba zitalina autonomy kisoboka nesirabangako sikiwulirangako nti Uganda Police emaze emyezi 6 and excuse ya national ID sikiriza nayo because it is a requirement. Yes, okuba nti oli mu Uganda mu police it is a requirement that you must have a national ID. Tosobola kubeera mu police Impose by way excuse endala nti bakyakola census but sikisuubira but togera kubali mu service balina ku ddala ya constable sikijjukira wateekwa okubaawo something wrong but since it has been raised in parliament ne mu public discourse omwogezi wa police ndowooza omukulu Kituuma oba ne IGP mulimu akakiiko ka parliament akakwata ku internal affairs mu parliament they can audit and investigate that issue if it is true. Mulinzikiriza waliwo abantu abatalina omusaala gwabwe abalala bonna gusobola olwawo naye abakuuma ddembe waliwo departments omukuuma ddembe omusawo omusomesa abo abantu abasatu obawulira tebayina lakizade y'abantu balala bonna nti ye ku mulimu gwe yeetaagibwa kumpi misana na kiro banga lyonna yeetaagibwa n'ekiro space gye bamuwadde baba bamuwadde yakuwumula nti okeera ku duty talina lakizade ekubako bbali ekubako eyiribako nagamba kati mvuddeyo nga bukyali oba kanveeko ko wano ngende njiribeko wali so sisuubira nti bandi badde batuusa emyezi 2 nga tebanasasulwa era kyova olaba nga extortion is on the rise sijja giyita corruption. I don't think that is corruption. Is on the rise. I can call it abantu okweyiyo ofuna kasente era nze bwe nakola ebbanga lyonna lyenakola nga supervisor waabwe kasita baŋŋambanga nti oyo omusirikale akola ebikwekweta ebijjayo sente muyita kumukansolinga si kumukonda eminga muyita kumukansolinga era nkyogera lwatu naye obugiriranga n'omusajja oyo nga no mukola sente mukibajjako ki nga community tugeze osiwa for wawa nitinda Gilbert
omwezi bwe mujja mugamba sebo osi n'abasirikale bo tubaleeteddeyo akasawo ka cement oba rather akasawo ka sukali. What is wrong with that nga community? Chikujjako ki mwekola mu community service namwe kino kiyinza bayambako obutawuguka kibayambako because nga bwe nkugambye nze eyo ndowooza yange si ndowooza ya police era si ndowooza ya buli omu but it's my idea my thinking nti oba oli awo kisobola okuyambako okukendeeza kubona omusajja talina nnimiro talina side income okusinziira ku byafuna eno kubanga ne side income yeetaaga capital nti sente zaafuna toyinza zifunako capital ne bw'oba ofunye loan okusinziira ku musaala gwo kati kijo myezi mukaaga emala kati kitegeeza buli lwolwawo abantu abo n'olwawo ojja kusanga absentism ate absentia okubeera absent omenyebwa amateeka bweyongera effect nti omusomesa olunaku lwatazze ku ssomero lumu mu wiiki luzza abaana emabega lwaffectinga n'okuyita kwabwe ne performance yaabwe aba honorables sagala gamba ntobi kubanga ndaba confidence kibalina y'amaanyi nnyo bonna bagamba balindiridde bulindirizi ndi ne council George Musisi wa kibiina kya National Unity Platform mu ngeri y'okweyagaliza kira agamba naye muli mutaano ndi ne Honorable Herbert Anderson Broda naye akugamba nti nakawa ey'obugwanjuba emuli mutaano naye eno bisera bya bijja kutuuka tuyinza kubanga ensonga tuzikonako mpuliriza katonotono nga tutaba kubanga tukomawo okubanga tukubirya ku nsonga y'abasirikale emisala gyabwe gikya abuze M10 bakutegeeza ati kozesa enkola ya gaga osobola okubanga okozesa n'okuba amasimu aga obwerere okuva ku lunaku olwokuna okutuuka ku lunaku olw'Sunday baba ne gaga weekend okuba amasimu ne kadata ng'ofuna kabwerere onyiga *0# n'ogoberera emitendera. NSSF bakutegezaako nti balina enkola emanyiddwa nga NSSF Smart Life Flexi enkola yakulaba nga muganda wange osavinga akasenteko mpola mpola okuva ku 15,000 esente zino bonna bosadde weyagalya wozigire weyagalya woziteekerayo kati NSSF bagamba nti okwegatta ku nkola eno genda mu simu lyo downloading NSSF Go app oba obakyali ku mitimbagano ng'oteeka mu www.nssfug.org oyinza n'okubanga ogenda kutabya NSSF eri kuli okumpi. NSSF a better life. Pack and go baga nti bagenda kuyambako okugenda mu mawanga gy'oyagala muli Bungereza, America, Canada n'amawanga amalala nga g'essenjeni kati bano bakugamba nti batuukire wali ku kitebe kyabwe kajjansaawo ng'ogenda tuka ekitende osobola okubanga okola ku nsonga zo mangu ogende ewa mukulu Trump osobola okubanga nawe ofuna ku ssente enzongo kakati no bakutegezaako nti wayagala okubanga obatuukirira nga oli wala oyagala kubanga ensonga zo bazikolako mangu ogenda kubanga obakubira kasimu kano kengenda okubanga onkuwa mangu osobola okubanga nawe ogenda owefunire ku muthimbi ogutokomoka ibe simu yabanaffe wano eriwa okay ogenda kuba ku namba y'essimu eno okay nja kubanga njikutegeeza kansoke mbere nga te nzijjawo banaffe ba Stanbic Bank bagamba nti bakulete gye bayita Stanbic Unity Trust ogenda kubanga osasula emitwalo 10 bakuteeke baba kuyunge ku bagagga n'abagagga n'ebyalo ne business osobola okubanga naawe ebintu by'okoze bitundibwa mangu era nga bimanyika kakati enkola eno kubanga ogyeyungako kigenda kuba kyangu nnyo nga ku mira ly'envu kyogenda okubanga okola muganda wange ampuliriza ogenda kubanga obakubirako ku ssimu eno osobola okubanga weewandiisa bakuyambeko osobola okubanga naawe business yo emanyika era nga business eyo etundibwa wabweru 03M2 22 669 oyinza nobatukira ku email ngoteekamu sbginvest@stanbic.com bagamba nti bano ba SBG Securities regulated by Capital Markets Authority of Uganda. Supreme ke kaunga kogenda okozesa n'engano Supreme Maize Flour kaunga ate Supreme Wheat Flour ebeera ngano ekole banafa ba Mandela Millers wansi wa Mandela Group era wali ebusega basinzira botuka mu supermarket bagambe nti akaunga njagala ka Supreme n'engano njagala ya Supreme erige atoliriza. Honorable Broda tumalirize ensonga eyo ate mberenga nzire wa council way forward ku kino serikali sente tezirabikako miezi mukaga musajja asula n'emmundu ayina obwetaavu naye ayina family ayagala bana babereko nga ababalala. I think aba supervising entities zino
balina okuvaayo ne bakola omulimu gwabwe nawe babanga bali mu kkobaane then that would be unfortunate but I think twetaaga explanation okumanya lwaki kiri bwe kityo lwaki abantu tebasasulwa for that long yet siwulirangako nti sente zaabuze naddala ezisasula abasirikale okay kijja kuba unfortunate kubanga bajja kukozesa emitendera egitali gimu okweyimirizaawo ate oluusi nga gyabamenyi bw'amateeka okay council gwe munnamateeka bintu bino bimanyi Ministry ya Finance yekulaga nti akasente katakagende kakole kikakola omuntu bwakola asimibwa zino sente zaabwe bazikolerera myezi 6 myezi 4 agati ensonga ziri administrative bande badde gumu sirowooza nti kyandibadde bwe kityo ate Arafat njagala kigatta ku ensonga gye tuvuddeko ey'omusimbi nti oba oliyo obanje myezi gyena oba 5 ng'atuwulira nti waliwo abagabana obukadde 10 obukadde 10 ku musaala gw'abapoliisi abo abakaaba batana bakusasulwa ndowooza abamu beetaaga okukolera emyaka nga 12 okubufuna kano kasimu busimu just bano kibafunye si kasimu boga kasimu kibanga ekiri mu mateeka kocha wakwise kocha babochezayo kwanga akasimu kali mu mateeka gratuity ako kasimu kakati teri mu Uganda yenna ng'akulira government eno oba teri mu muntu yenna nebo yandibadde agenda nga tasasuddwa musaala gwe ne lwaki ngamba nti government eno kubanga sente zidiibudwa nyingi ate bano abantu abakosebwa beba wansi okusinziira ku kyafulumye mu kyalo pene byagambye sisigamba nti ba AIGP oba commission oba SP ba police ba constable bakola ki so nze ekyogamba nti system yekyabatawaanya kiki zendoza nakyo kyabunafu kubanga system yonna okukola netandika okukola yandibadde egezeseddwa ate era yandibadde nga abantu bagigendako mu ngeri ya kipimo nebagamba nti nno nga musenguka mpola nebagamba nti tugenda kudda kweno tugenda kudda kweri njagala okulowooza nti wayinza okubaawo omukono omulala oguziiza sente ezo nga sibyankola nti enkola yekyaba kyankalanya kubanga nekyo okugamba nti sente ziyinza okuba nga zinawe zeewunzise nakyo tukibuusa maaso kubanga kimanyikiddwa nnyo n'olwekyo nze njagala okulowooza nti si kirungi bano onalabye ndoza ya musasuzi wa polisi ng'alinga agamba nti nedda tukikolako naffe munange tusobedde tufuna complaint nze ndowooza nti talina kukoma bukomi complaints 300 kyetuyita bw'aba afa ku bantu be na Uganda abo nayo kyandibadde mwezi gumu oba myezi 2 bandibadde nga obuzibu buva mu bantu ofuna system ofuna sente bujiddwawo oba bandibadde n'olwekyo nze ndowooza nti kyekimu ku ebyo bye tulowooza nti tubitwala ng'ebyokusaaga kubanga tekikutte ku bantu bana bokyaza wano bwe bati oba ba MP senga gubadde musaala nga gwaba MP nga gwe guludde emyezi 2 senga oli enduulu wano bwevuga nokwe nezibe uli wazinonyezebwa zinonyezebwa labanga basasulwa naye olwokuba nti gukutte ku bantu be balowooza nti no abo bajja kukola kubanga jjukira omukwata mundu tajja kwekalakaasa kuteeka wansi bikola nga gwe Arafat bw'oyinza okukola kubanga omukwata mundu bw'akikola ekyo abaala ng'alangidde olutalo ku ggwanga tayinza kwekalaka kitegeeza nti alina kukolera mu mbeera yonna n'olwekyo abantu abo bayambibwe manyi nti no batukuba emiggo oluusi nga tebebaliridde naye ate nkimanyi nti banyigirizibwa nga ffe juzi nabadde ku kooti ku high court awo ku musango gwa muganda wange Aaron Kiza last Friday omwami omu wa prison nanza wabbali nanga kanso ne mutogerereko akasala bakongereko okiraba so nze ndowooza nti awa polisi tebajja kuvaayo kugira nga bolaba abasomesa bavaayo ne bagamba nti mutongeze sente omusala gwa fed naye basaana bafiibweko ekya PS waabwe tasaana kulamenti nga bulamentinzi era bwe ziba zinawe ziwagamidde ekyo ffenna nga bannayuganda twandibadde tufuba nnyo okulabanga abantu abo bo basasulwa kubanga bonga mwegambye tebajja kujja ku social media tajja kukola ka TikTok nga complaininga waliwo omujasi nga mmadiriza yali Somalia era nga biri bwe biti byennyini
nga baludde okuba omusaala kakati nakola akatambi nagamba nti kakati mwami Museveni ffe tuli eno abajasi bali bamaze era nga wino guwagamidde sigamba teguliiwo akatambi ke kasooka okusibya muganda wange Bobby Yange ojjukira mwaka ogwedde yasasanya akatambi akali mu propaganda obulimba yakasanga kumutimbagana nenga kyazuula ngendidde omujasi na sasulo era okwekubira endulu musala gwabe gwa myezi 3 ne gusasulwa nolwekyo njagala okuloza nti tunaafa ku bantu abo baweebwa akasente kaabwe. Okay. Ampuliriza dakika zozolekera okwere 11 ezise ku ssaawa 2 eza kawungeeza kona kole program gw'ensonga za Rafati Musoke. Ekyo nga tukivuddeko era omulamu omulala gwe tuyinza okuba nga tukoonako ndowooza tuyingidde kaakano leero ziri ennaku z'omwezi 10 ennaku 10 bukyanga tukyusa masannyalaze kuba nti gava mu kitongole ekya umeme ne gadda mu buyinza bwa government buterevu. Load shedding gye twakafuna leka tetukana mu hafu ya umeme gye yaliwo simanyi bizibu ki umeme bye yalekera aba UED cell kumpi buli lunaku buli muntu acomplaininga kansoke ndowooza ne Honorable Bulora Honorable gwe muyinza okubamu amasannyalaze gomwe mugalaba kuwangamba ku wano n'ongumya nonga nti tugume kosti yonna gye kinaleeta ni bwakiri twerumyemu kidde waffe naye tetwakitunuulira bwe kiti abantu baagani kale oba twavale naye nga twake tuleme kubanga tulya ebisaanyi naye amasannyalaze tegabaako. I think what transition eyo nebaamu ebizibu ebitali bimu nze nja kusigala nga mpolereza UEDCL naye nga tugiwolereza naye erafuba n'okubanga tagisa sigama tuyina amasannyalaze nti in the gondi tibagijjeko contract just to be sure nti nayo tegenze mu kwagala ate ebadde in charge kirenga omukyala anoba ayinza obutaleka mufazi ayinza obutatwala mufaliso naye ayinza okuguleka mu emisumaali tayagalo najyanyimirwe kintu okitegeera yes kyova abo abaano bagamba waakiri byonna mbitwala naawe otandike buto so nsuubira nti sabotage eyinza okubanga mweri rate ya response rate ya recruitment eyabo abeetagisa okusavisinga amasannyalaze kubanga go sigamba nti no pipe eri underground transformers zibeera zikuba ate sensitization nayo ogenda okwekanga transformer gye bagirira domestic using efuuse commercial okitegeera nga olwokuba nti kife tetulina planning oli ajja n'akwata ebbajjiro n'aliteeka mu area badde teyina arrangement bwetyo so process eyo mulindo woze ejja kutusumbuwamu naye nga tukubirira ekikopo tubakubira ekikopo nti it is for a fact kyokusomezebwako bajja kubeera nako kubanga ne ba engineers abasinga abamu tebaba retainees abamu babatadde kati olina abapya mu kitundu tebakimanyi abantu tebanaba kubamanya nti kino kizibu bwe kibagwa wano okubira gundi essimu zaabwe kati n'endisiti gye baafulumyemu juzi yalimu ebizibu kubanga bwe nagifuna nengisharinga ku group zaffe muno ezantenda bukoto n'ebitundu ebirala basobole okubanga balaba ani engineer waabwe omupya ali ni charge niyo ojja kwekanga ne engineer kituufu waali naye tebanaba muwa ba field officers obanga n'ababadde obagamba tusooka kufuna contract tulyoke tutandika okukola tebanaba kubya agreeingawo meanwhile you need this service to be constant so kijja kutwala akaseera n'abantu okumanya ni gwe bakubira singa baba bavuddewo ekizibu wakati ffenna tubadde tulina ennamba z'abakadde lisiti empya eriwo bonna abasinga bapya oba baabakyusizza so olaba nti ne communication ekyaliwo ate UDCL bambi communication umeme ekintu kye yasooka okutukubira eri communication
empuliziganya nga at least yona bilane basigala musigala muwuliziganya musigala mu communicating ate take over nayo yali planned for a long time but yagenda okutuuka even on that day kolo bali ba switching a transition buli kimu kyandi badde kiri in place abakozi bandi badde bagenda dda mu office a month ago nga babateekateeka dda wano dda wali bandi genzo okuswitchinga on nga bano ba field officers already balina contract ziraninga naye abamu tebali na sure nga bafunye no orientation okitegeera bulungi abamu bajja nga machine ze bagenda okuoperatinga tebazi operatinga ngako abamu bapya they are new recruits so challenges muri ministry yalagamu obunafu nti tebeteekateeka kimala. Okay. Betting kita crossover, but they forgot it is not about the crossover. This is a service. Iringa life machine. Nti life machine olibwa avaawo. ICU olibwa avaawo mulala akola ki? Ajjawo. Tosobola kuvaawo n'ogamba kati tusetinze buli kimu. Ne tujja kudda essaawa 5. No, omubwa avaawo kubanga wabaawo ebikyukakyuka. So kitusumbu wakati kikyali mu communication, kikyali mu ba engineer abapya, kikyali mu ba field officers abapya n'okubamanya sebo ekitundu okumanya field officer waabwe bonna nga balina contact nga bonna nga bamutegedde kitwala ebbanga ddene tugumana abapya abazze era tujja twala ebbanga ddene kati nawuliddeko ekisaasi bamaze which transformer yakuba oligwe bakubira aze navaawo dasi kyali wa umeme now okutracking okunoonya omupya kyatutwalidde ebbanga ddene ate rather kati beita light UEDC UEDC erina okukola omulimu ogw'amaanyi okwedistinguisha as a different entity naye natyamu nawulirizaako ko idi omupya lumu ng'akulirira ddala ekintu PR atakiyina ekikishe ky'amasinale kyekaakati issues bwe ziti ezikwatagana ku bantu you need to have a lot of PR, you need to have time, you know, investing mu PR communication yo mufunira feedback mufunira officer alienguzi mufunira abantu awaludde nga bakola ki so open discussion eyo fa abamu ate mu government tujita criticism tetwala tugambako ate eri mu private entity bagiyita feedback toyagala bakwogereko kibi bakuyamba otereza ate kwogera ekibi kyekikuyamba okwetereza so kikyatusumbuwa naye bagezeeko okukola ekisoboka mu ddala mu bifo waliwo ebifo nga bajoje musisi amasanyalaze baagala gakuteekako TV baagala kamera zaaka baagala nyumba amataala galiko ge baateeka agazikira ge baagalako waliwo ebifo ebiriko maasho waliwo omuntu ya stockings ebintu bye bibeerawo ku masanyalaze bwe gavaako for some time eyo loss kati amafuta ga bei kati luusi abamu tebategekedde gamba nti no balina na standby generator so ojja kwekanga nti ebifo ebimu balina kubitunuulira mpitereza bafuba okulaba nga ate tebakozinga loss bantu communication bumeme kubanga tujja kukozesa umeme kubanga yebaddewo bw'oba ogenda kujjako amasanyalaze you communicate naye kati ojja kusanga bano bagamba afe tuyina switch batujjako ani atunenya switch eyo waliwo omulala ayina switch bw'onooba onoogijjako omwalaatinge amanye nti nno twetaaga kino bw'oba olina kyogenda okukola amasanyalaze okola you communicate naye bano bakozesa because it is not now private private ye survivingira ku profit yafa magoba so ekikuma magoba aga ino kibezaawo oba sikoze magoba omusaala gwange gukola ki weguli okay
tafaayo oba amagoba geeyongeddeko oba abantu ate kati mbabuulire ekirala obubbi bw'amasannyalaze bugenda kubeera ku rise bugenda situka bugenda ku risinga kubanga olaba umeme ebadde private entity ng'erwana okuclosinga gaps babadde balina 40%.